YouTube. Webale kubeera nga weekuumye, webale kubeera nga kwoli. Kansule nti nno embeera gy'oyitamu nnungi ddala. Twekuume COVID-19. Oyinza okwebuza fresh tuli bakamukebera, nange bakebera, netwekuuza ne jabs, okitegedde? So we safe. Olunaku olwaleero ndeese Ssekitoleko. Jjukirako wiiki badde etandika mpadde ne mukyala we Desire, era mbeebaza mwenna mwenna, mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna abadduukirire Desire. Mwebale nnyo olw'omulango nabakubira, mwebale nnyo okuzikkirizaamu bwe neeyama nenkwata project eno eya Desire amu ne Ssekitoleko, ne munyambako okubanga tukitambuza, okiggusa. Newankubadde bakyalo byasikatidde, naye era tukyagenda mu maaso olwokubanga byonna bijja kugguka nga Mukama akkiriza. Julius Ssekitoleko bwenze naye leero, era nga twagala tumanye ebimukwatako na kiki ekikyagaanye wetuyinza okuyambako wano nawali. So Julius, buuza ku balabe bange abali ku YouTube. Mwena mwena banaye, njagala nnyo okusooka okubeebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala omulimu gwe mukoze mu bulungi era ne mu kwagala. Mukama Katonda abaddizeewo banaye n'obuyambi bwe mumpadde, era njagala okubeebaza banaye. Mwebale nnyo okukwatirako Desire wesitali, era nga nkimanyi ebirala bikyajja. Amiina. Mukama Katonda abasobozese buli kimu okukituusa era n'okubagabirira. Nkimanyi Katonda ali naffe, era navuddeyo okusala zammwe nenvaayo mu buli kimu, era struggle yammwe yonna yonna gye mutaddewo ne pressure gye mutaddewo ku bantu abo abadde bannina eraze nti nnina okuvaayo era nenkomawo waka. So balyagadde okumanya story yo okuva wano okutuuka e Japan yali etya. Oyinza ntuwa ku katono nnyo wano okutandikako okusoma, bla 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 bla, bwe bityo, then netugenda ne Japan. Okutandika ebyemizannyo bino natandikira waliwo essomero nalisomerako, baliyita Banana Primary School. Essomero eryo lye lyasinga okunnyamba ennyo okutaka okutandika oba okubeera nga ndi active nnyo mu sports. Kati rugby oyo gwe muzannyo gwe natandikiramu. Buli Saturday nga tugenda e Lugogo okutraininga, ne tutraininga nga tukomawo, naye era nga nsigadde nkyakiriko. Oli mu class ki? Awo nali mu kyakusatu. Natandikira awo. Ebyemizannyo. Ebyemizannyo. Era sinza ali awo nti nasoma nnyo ekigenda ewala. Nakoma mu kibiina kya musanvu. So P7 ogenda kimalako era ng'oli mu rugby? Nali nkyali mu rugby. Wenamala P7. P7 nali nkyali mu rugby. Byebiseera ndowooza era bye namuviiramu. Ate lwaki ovaamu? Nali ndaba temuli, kuba mu 2012 ekyasinga n'okunjijamu, mu 2012 wenagendera England nga nfunye omukisa ogwasookera ddala okulinnya ennyonyi okugenda e England, ne tuzannya bulungi nnyo ne tukomawo nga tukutte kyakubiri. Bwe twakomawo nga tukutte kyakubiri, naye kuzannya eri okulaga nti twabalaga nti tuzannya bulungi nnyo, buli muzannyi nga alina okufuna 800,000, ne tuzisayininga okuva eri, naye okutuuka e Uganda ne batuwa 35,000. What? Sente tezampisa bulungi nnyo ng'ate maze okusayininga eri sente. Awo nga totegedde sente? Ee, awo sente nazitegeera, kuba nenina n'abansingako awo obukulukulu, ate nga bo babimanya era bulungi, ne babiŋŋamba, era nenjijana e Uganda nga buli omu nga era Noziwa maama 3.5, yakolamu ki? Nenziwa maama. Maama ye teyakola, era yansasulira school fees, kuba era zaali tezimala kumala, lwali tusasula 40,000. Eh, nogamba rugby wanyuwa awo? Rugby yo nemuvaamu. Olwo oyingira ddi okusitula obuzito? Obuzito obwo mbuyingidde, obuzito obwo mbuyingidde nga nkyali nga nyingidde ekyokuna, nentandika. Kale wenatandikira nali nva ku ssomero nga gym eri kumpi wempita awo, nga nina abavubuka bennengera bapika obunyama awo nga balina emibiri, naye nga simanyi nti oba waliwo n'omuzannyo ogwo. Nengamba nange kangendeyo mbasabe ntandike nange okupikapikamu awo. Nengendayo. Ng'omuvubuka. Nengendayo bulungi nnyo, nembasaba bulungi nnyo ne banzikiriza, nenjija nentandika mpola mpola okupika akanyama, naye ne baŋŋamba, "Naye guno muzannyo, ate guno kupika kanyama." Neŋŋamba, "Eh, ate engeri gyenjagala ebyemizannyo, kankyuse kati nzire wali." Neŋŋamba kangende mu weight lifting. Nentandika mpola mpola awo, ngenda manyiira mpola mpola omutayimbwa mpola mpola, era nenjja nga nkikipinga traininga, tandikira katono era ogenda ogeza ekintu mpola mpola. Notuuka okompitinga? Nentuuka okompitinga mu 2000, yali 2018. Era twali eyo Entebe, empaka ezo zaali z'amaanyi, zayita amawanga ga Afirika, naye ensi 25 zezajja. Nenkompitinga nazo nembawangulako emidaali gyali 6 egya bronze. Era wenawangula erinnya lyange nerimanyika ne baliteekayo ku National Council, nenfuuka tiimu Uganda, kuba kati awo emidaali 6 egyo gyali gyampisawo na buyisa kugenda mu Commonwealth Games. Egyo emidaali 6 ogijjamu eyo competition? Nagijja omwo nnyini nnyini. Kwaliko kasente? Aa, sijja kukulimba, sente zo ziyinza okuba zaaliyo mu bakulu bannange, naye aa tebazimpaako. Manyi kati bwe bituuse simanyi babiri bitya, naye nga sente zo zaaliyo. Sijja kukulimba, guno omuzannyo gwo ngwenyumirizaamu, omuzannyo ngwagala, era nkyali active nagwo, nkyagenda maaso n'ogukola, naye sirina kyenfunyeemu yadde. Kati otuuka otya ogenda mu Olympics? Maze olwo okuzannya, nzize nzannya, balabye nzannye bulungi nnyo. Ntuuse ekiseera ky'okugenda mu Olympics kino ng'era nzeetegekera, maze mbadde maze emyezi gyange ng'esatu nga nzeetegekera, nga era nkyalinze bulinzi bubonero bwange kwongerako. Kale mbadde nyongerako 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 mpaka ekiseera ekinatuuka ne babagamba bali nti essaawa yakola ki, yakugenda. Kati emyaka emeka ng'oli mu weight lifting? Emyaka yabika kati natandika 2007 awo, natandikirawo. Kati oli mu 2000, tuli mu 2021. 2021, mazeemu ebbanga, kuba natandikira ku nyama, mpika pika mpika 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 mpika, naye eyo tuveeyo. Kati tugenda otya weetegese? Bamanye kati bagambe kilo zowezeza ziri ziti, musitulira mu kilos otyo? Kati wenatandikira mu gundi Entebe, nali total yange gye nali nkola yali 100, yali 100. Kati njijja nyongerako mpola mpola, njijja nyongerako mpola mpola okukakkana tugendedde mu Africa Games nga mpezeza total ya 2, nga kati tuzze mu Olympics mbadde mpezeza 235, nga mbadde nina oyo okutuuka ku 300, naye nga 300 ebyo jasi kwongerako kiro kiro kujja kunokola ki, ng'oyongerako. Kale tebimpisiza era bulungi nnyo, nga nja strugglinga mpola mpola, naye era nga Waki ogamba ku struggling? Wali ostrugglinga mu ki? Okusingira ddala omuzanyi yennyini nnyo, omuzanyi yenna yenna ng'ali eyo, ng'ali ku national team, mu nsi amawanga gentambuddeko, engeri gye babatekingamu care n'engeri gye babalabiriramu, kale gye babalabiriramu ne training yaabwe yanjawulo nnyo ku muntu eyerabirira oba kale ye akyekolera nga ye nagalaale. Era n'endya ensula balina okumanya ali atya, tebalina mutambuza tambuza nnyo. Naye kati nze mbadde ntambula, keera ku makya kugenda nenvugayo ka boda, era nenfunayo akatwalo nengenda nenzira ngenda mu byuma, just bintu bibadde bya Nogenda mu byuma nga n'okulya tolidde? Aa, nga sinaakulya. Ate nga mulina special foods ezo zemulina okulya, supplements? Era weziri zo tubeera tulina ozikozesa, naye nga za bbeeyi, sente zo tetuzirina zizikozesa. Era oba ofunyeyo akakebe, oba obadde bagambye you have to take 3 spoons per day, olina kunywa spoon emu. Tusaa 3 ojja kugumalamu mangu. Olina kugumalamu mangu, ate ebbanga lye bampadde nga terisobola kukola ki, terisobola tuukirizaako. Kati olwo so kakati olwo omuntu bakugambye kati ogenda Tokyo, Japan. Bangambye ngenda Japan, era nga mbadde nkyesunga nnyo. Omuzannyo era kasita bawulira nti ogenda Japan, omuzannyo ogwo naye platform nene nene mu nsi yonna, platform nene, era nga nali njesunga nga nkimanyi omuzannyo guno ngwetegekedde, naye Olympics ate ebaako ne kasente, ng'era neesunze nnyo kasente ako n'okuzannya. Era wemba mpangudde eri omudaali gwange, nkomawo wano eno nenfuna ne kasente kange bulungi nnyo. Ogenda okulaba nga ku lisiti gwagenda. Bantadde ku lisiti nze agenda, era kwendi mu bazannyi bonna bonna ababaddeko abana, balonzeemu nze nzekka nzekka nze agenda. Babikoleddeko, passport bagikuwadde, visa bagikuwadde? Buli kimu. Bazikusimbye? Buli kimu. Otyo musimbukawo okugenda olwo? Tusimbudde, batujjawo e Lugogo, batutute ku hoteeri Africana wetwasula. Olunaku lutuuse enkeera ne batutwala ku airport, buli kimu ne kiyitawo bulungi nnyo, ne tutuula mu nnyonyi ne batutwala e Qatar. Tuuka e Qatar ne tusuuza awo, twasulawoko olunaku lulamba, naye era lwakuba bintu byakweyiya, twali tulina okusula mu maluumu awo, naye Mwasulawa? Mwasula mu ntebe? Twasula mu ntebe. Eza airport? Eza airport bwe twagwa. Ne tusula awo. Teri kyaggulo? Teri kyaggulo, tebatuwaako mmere, netubirya byakweyiya. Naye kati ffe nga ffe mu airport munya mu Gundi munyonyi omwo waliwo obwokulya bwe bakuwa, kati oba otereseeko asobola okuyambako. I like that, okitegeera. Naterekako awo mu bag yange emigaati gyange awo, nenteekako amazzi gange, era webeera awo nalyako. Obudde ne butuuka obwokusimbula, ne tutuuka e Japan. Twatuukayo, buli kimu process Mukooye bitya? tugiyiseemu, tukooye bitya, bannange. Mutuuka e Japan, babareceivinga? Batureceivinga, batututte ku COVID test. Tutuuseeyo, coach wa boxing omu bamusanzeemu akoladde ka COVID. Ekyo kyo nkyebaliza Mukama Katonda, kuba tebansangamu kirwadde Oli kyonna. mulamu. Nga ndi mulamu. Era ne coach oyo naye twamusabira nnyo, teyalwawo nnyo, ya munaku 3 yali awonye, ne bamukomyawo gye tuli. Tuvuddewo awo. Olwo babakuumidde wammwe? Balina woteeri eyo gye batuteekamu. Waliwo akabuga akali awo, kale kangambe si kibuga, bali wa kibuga, woteeri gye batuteekamu okusula. Ne tutuukayo, twamalayo, twamala weeks 2 Mu training n'ekitundu. olwo? Aa, tetutraininga. Twamala weeks 2 n'ekitundu nga Babakarantinze? Eh, emmere ogirabako, ogisanga ku mulyango, bakuteerawo akatebeko obijja buli kimu, toyogera na muntu yenna yenna. Sikula nga mubasiiga COVID. Eh, otyo. So weeks 2 n'ekitundu zikunose, babafulumya, mulagawo olwo? Kati batufulumiza, batulambuzaako wetugenda okutraininga, tutrainingira, netutuukayo. Naye mba temuddiridde weeks 2? Twaddirira nnyo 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 nnyo, tetujja kukulimba nnyo. Kyobola ne bannamizannyo bonna bonna betwagenda nabo tebaperforminze bulungi, kiganye, olwokubanga engeri gye twayisibwamu, engeri gye twagenderamu, ate byagaana, tetwatraininga bulungi nnyo kutuuka ku mutindo guli gwennyininyini gwe twagenderako okutraininga, okulaba nti twetegekera okuzannya obulungi. Kati olwo babagulidde, weeks 2 ziyiseewo, muzeeyo mu training, mutandise? Batugulidde, tuzeeyo mu training, tutandise okutraininga, era ebyuma byagaana. Bigaanye, ebyuma omubiri gugaanye, omubiri gugaanye gwebase, okukomawo. Nnyo, gwebase nnyo. Ate bino ebyuma byo olina okuba nga obyemanyiiza buli kaseera, olina okuba nga obyemanyiiza, osalira bwoti amaanyi biba bikendedde. Otyo. Kati buli kaseera olina okubyemanyiiza nga oyongerako ne kiro, olina okuba nga buli kaseera obifiiringa, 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 okulaba nti eyo kiro nayo tekuvaako, kuba woosalira omanya kikubye. Bumanyi eri wali abakulinze. Kati olwo gwe ono, like okwetegeka nga bw'ogenda, wali ogenzeemukko ne kasente okukola shopping mu kibuga? Sijja kukulimba. Wagenda nga bw'oli? Nagenda nga wendi, kuba we nagenda okuva eno nali ninawo kaboda kange, nga mu training wonna wonna olwomaze okulaba nti bamaze okunkubirako kasimu awo nti ngenda gendawa, ngenda genda mu Olympics. Neŋŋamba naye Olympics zino eno nkimanyi bagabako kasente akatonotono. Obutamanya bwange oba kale kale kaŋŋambe obutamanya bwange, nenkwata kabodaboda kange kenina, kembadde nvugira ebbanga, nga era nkavugidde era mu looni, nga nasasulako bitundu, nenkatunda. Kali kakaddiye, era nengenda nenkatunda. Olwo sente ozaagazaaki? Kati sente ezo naye nina okwerabirira mu training, naye nina okugulako byenkozesa like supplement, era nengulako nebino ebyomavivi, kuba amavivi gano gatuluma. Naye tukusitudde ebyuma, tusitula ebyuma, naye munaye gavumenti yaffe eno tetuyamba. Mufuna Tetuyamba. injuries, ani azifaako? Injury zaffe tuzifuna, bannange, fe abezifiiryako, fe benyininyini abejjanjaba, fe benyininyini abejjanjaba, netukolaki, netuwona. Wejjanjaba. Tebatufaako, tebatufaako, ate nga tuli bazanyi ba ggwanga, bagamba tuli bazanyi ba ggwanga, tetulina kyetufuna yadde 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 yadde. Olwo kapoda okatunze, ogula eddagala erigenda okukuyambako okusiba bandage, biki biki? Nfunye kaboda, kaboda akumanya amaze okukatunda. Olwemaze okukatunda, nengenda nenkwata sente ezo, nenterekako ezimu, nga nkimanyi wenva eri ngenda kufunamu ku sente, nkole ki, nsasule ku mabanja, male nyongereko ngule ne kaboda akalala. Osasule bwenyumba? Eh, nsasule Omuleka ku nyumba. akubanja? Ennyumba yabadde amanja sente Desire nyingi. ali lubuto. Desire ali lubuto, mwali mu nyumba. Byampuna bannange, kolwa kaboda okajjamu sente mmeka ezo? Olaza opula bannange. Kaboda saakatunda ssente nnyingi nnyo, bakampamu na 2000. Nengezaako okulaba nti wakiri ngulako ebyo ebintu ebyebbeeyi byengenda okukozesa eri, nga nkimanyi eri waliyo omukisa gwange, ngenda kukola ki, ngenda kuyitawo. Olinga etaddemu capital. Eh, Omanyi nali nti ojja kuzaala eri. Eh, nga nkimanyi eri ngenda kuzaala, naye munnaye Bwatuuka eri nebitabuka. Natuuka eri. Olwo otegeera ddi nti toqualifyinze? Kati maze okuzannya, maze okutrainingamu okeeza ennaku ze batuwadde, ennaku z'omwezi nga 21 omwezi gw'omusanvu, nga baŋŋamba nti kale sini, nga njukira zaalinga 15 awo, nga baŋŋamba nga bampita bulungi nnyo, ngenze ku breakfast nga maze okutraininga eri ebbanga eribaddeyo yonna yonna tebannafuna buli kimu, nga bajja bantuuza bulungi nnyo ne coach wange, nga bankuba amawulire, nga baŋŋamba nti Ssekitoleko Julius, nti omanyi ekiriwo, nti gwe obubonero buganye okukola ki, okuyitawo, era kyogenda okukola ogenda kudda Uganda. Owulira otya essaawa? Nawulira bubi nnyo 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 nnyo, kuba kyemanyi nkutte bodaboda yange, bodaboda yange ngitunze, nkimanyi amabanja mangi nnyo eno ganinze, mukazi wange gyali eno atoba, mama wange atoba, nga nkimanyi amabanja gonna gonna ganinze. Nofumiitirizaamu. Nembirowoozaamu, era yayogera bulungi nnyo namaana nampa ne tiketi enziza e Uganda. Yamala okugimpa, nakwata bukwasi tiketi nengenda mu room yange, nentuula nensaba Mukama Katonda wange, nemugamba, Katonda wange, ekiruubirirwa kyange kiganye, kiganye, bagenda kunziza e Uganda, naye nkoze ntya? Olubeera mu room for how long? Mu room nembeeramu nga nsaba, nenkaaba, nempulira nga negumya bwegumya, naye nga sirina kyakukola, basazeewo, kubanga nkimanyi oba togenda kuzanya tolina kyogenda kufuna. Naye wano otuuka otya okutuuka e Japan, e Tokyo, nga togenda ku performinga, nga toqualifyinga? Kisoboka okujja eno nga toqualifyinze? Nange era nali awo mu mutima nga nekyebuuzo ekyo, nengamba bulijjo tuvaayo okuva e Uganda nga buli kimu bamaze kiconfirminga, era tosobola kuva Uganda nga togenda kuzanya eri nga toyiseeko. Kati nebatuuka eri nga bagamba togenda qualify, toqualifyinze, ddayo ewaka, tebakunyonnyodde lwaki toqualifyinze? Tebanyinyonnyodde, banetikka bwetisi ne bantwala ku airport. Ku airport. Otula ku airport ne bakuzaala ne Uganda, olwo otuuka wano e Uganda. Ntuuse wano e Uganda, ntuuse wano e Uganda, nzize bulungi nnyo. Nedda Ssekitoleko, waliwo wetwalira ku poliisi, waliwo awo wagenda ku poliisi, kati bwewesibira mu room wano osooka n'obirowoozaako, olwo ova ddi awo ate osalewo ofulume camp ogende? Kati munaku awo, olunaku olwo saagenda na ku training. Olunaku olwo nga mpulira obulamu bannange, mbirowoozaamu ebyemabega, ebyewaka byonna byonna byendese, ngenda tandikira wa? Pikipiki yange ngitunze, nvudde eno Bannayuganda nga bamanyi ngenda kukola ki, ngenda kuzanyira ggwanga, naye ntuuseeyo ate munnaye bankomyawo bukomya, bala bankomyawo, bankomyawo bukomya, nengamba bannange, naye kyenakola nakwata bukwasi translator, nempandiika buwandiisi kigambo train, just naye nina wenjirengera, naye nga natambula butambuzi, just kkubo lyonna lyonna lyenakwata, naye nga manyi okuva ku woteeri navaawo ku makya nga bali bakyebase, nga tebasobola nakumanya nti nfulumye. Ate nga bamanyi tolina gw'omanyi. Sirina gwe mmanyi, era bali tebatukiriza nakutambula yadde okugenda kuwa, naye So translator ogidownloadinga ku ssimu yo? Ogenda kusaamu lulimi ki? Oluzungu olinamu? Eh, ninamu akatonotono, ninamu akatonotono, siyinza ali awo nti nina nasoma nnyo ekinene nnyo, naye era nga nina olusabamu wakiri ka visa, era nembaako nobusobola okumpisaawo wengi, naye sirinaamu, naye bwe nakiwandiika nekijja, nensigala ku direction ya train, nga buli we mulaga wali eri mu lulimi lwabwe yabeera lutegeera, nga ngamba bwe bati bwe bati direction, tuuka butuusaawo nfunye bulungi nnyo, tuuka wali ku byuma, nengenda neninya bulinya train, bwe nalinya train nengenda. N'otuuka gy'otuuse. Tuuka gye ntuuse, tandise kubugaabuga kunoonya we nsobola kudda, naye nga sirina kyemmanyi, sirina kyemmanyi. Noonyezza, nsuzeeko ne mu kabira awo, nyingiddeko mu kabira nensulamu, naye ng'empewo era ngigumidde kubanga nkimanyi era wenzira e Uganda tewali kyengenda kukola. Ennyumba pe. Nedda, kati awo nali ntambula mu kibuga, nvudde mu byembadde nsula eyo mu kibira, sikimanyi nakimanyi, naye ngayo kibira si tewali wali ensolo, nedda tewaliyo nsolo yonna, nebaka bulungi nnyo. Nenfuluma, mba ntambula bwe nti nfuna omusajja mu Pakistan, osangayo eyo nga mubuuzaako, naye era nga omanyi nali siina, nga njagala nali njagala kumusaba kyakulya, nali njagala okumusaba ekyokulya, naye nagamba oluzungu lwe lumanyi, n'omugaa nti ekyokulya enjala eri bubi, nakutwala ewuwe nakufunira ekyokulya. Nantwala ewuwe nanfunira ekyokulya, nemusabako n'okunaaba, nenaaba, nemugamba naye babadde bannoonya bambi, mbadde nsaba kunnyamba onkwata ontuuse ku poliisi, simanyi. Bakugamba nti bakunoonya. Nangamba kale, nantuuza bulungi nnyo mu mmotoka, nga maze okunaaba nenyambala, nentuuka mu mmotoka. Nakutwala ku poliisi. Nentuula mu mmotoka, nantwala ku poliisi. Kati poliisi eri bwekulaba egamba etya? Poliisi bwe natuukayo eyeri e Japan banyaniriza bulungi nnyo, era baali ndowooza tebakisuubira nekisuubira teba nsobola okujja. Tebasooka kunteerawo ku nnyonyi, basooka kuntuuzaamu awo ne bampa n'ekyokulya, ne baddamu ne bampa ekyokulya bulungi nnyo, ne bandabirira bulungi nnyo, ne baŋŋamba abeewo bakunoonya, naye ffe nga ffe tetulinako musango, tetulina musango gwe tukuvunaana, jasi bali be baagala okukola ki, okulabako oli mulamu, kuba wajja mu nsi eno wabula, naye tetumanyi oli oli mulamu oba oli luddawa. Bagamba kale tewali buzibu. Naye ng'ebiseera ebyo gw'oliwo awo nga gw'oliwo? Nali siriiwo, kubanga byonna byonna nga bikoze ki, byonna byonna bimpeddeko, bimpeddeko. Bakuzayo mu kampu? Bakuza mu kampu, bakutera ku nnyonyi? Bantwala, baali bagala kuntwala ku embassy, naye saatuukayo, nabagamba saagala kugendayo. Nogenda ku nnyonyi? Ngenda bugenzi ku nnyonyi. So maama omukubira ero ne desire nti nzija? Maama saasooka mukubira, nasooka nentuuka, nenva e Japan, bwenava e Japan nentuuka e Qatar, awo nenfuna wifi, nenconnectinga bulungi nnyo, nenkubirako maama, nenkubirako ne Desire. Maama nemugamba, maama munnaye bigaanye byekuzannya, nemugamba nkomezaawo maama, naye nkomawo Kampala simanyi wetugenda tandikira maama, mugamba maama nkomawo sirina kyakukola, naye bankomezaawo maama, sigenda kuzannya. N'olinnya n'otuuka Entebbe airport, wasanga bakulinze bamaama? Bamaama nabakubira nibagamba maama ngenda, ngamba nsindikira tiketi y'omwana wange, ngenda kujja nakujja kuno. Bambi, omasakitoliko munange. Ngamba ngenda kujja tukunone. Olwo kati otuuka wano, bakukwatira ku airport, bakuteeka mu kaduukulu oba bakulindamu? Batuuka ku airport bankwatira, bakwatirawo na passport yange, bamala kugikwata nebanyingiza mukomera. Waliwo akakomera kali awo, nasangayo n'omusajja, omusajja yali awo muzungu, nentuulamu naye, nentuula wansi kuba nali sibeerangako mukomera, naye just saababuuza, natuula butuuzi neŋŋonda, nentuula butuuzi wansi nga sirina nakimu kyembabuuzizza, salabako ku maama wange, salabako ku famire yange, bantuuza butuuzi awo mu kaduukulu, naye nagenda okulaba nga abasirikale bajja. Paka Kibuli? Abasirikale bantuuza mu motoka nga banvuga mpaka Kibuli, nebagamba bannange kati mamange simulabyeko, nebagamba awo ogenda mulabirako eyo, ogenda mulabirako eyo, naye nga sirina kyakukola, nenguma. So watuuka ekibuli, maama ye wamulaba? Samulabako mama wange, nebisooka ne bantuuzaawo, mama wange nga tamanyi kyali. Olwakubudde kyokoze? Naye kumbuulira gyenkoze, bantuuza butuuza awo, naye nga mama wange bambi ngaali eyannoonya. Nakuba ku simu, namukubirako mama wange mba nemugamba maama sikyaliyo eyo, banjigyeyo. Kati nakutwala ekibuli, maama we weyajjira ekibuli, wobadde paka webakuteeredde? Ekibuli wo si wembadde, banjigye ekibuli, tebalina nakimu kyebaŋŋambye, baŋŋambye bugambi bagenda kusigala nange, nga simanyi wengenda, simanyi wengenda kusula. Maama wange we yajjawo namubuuzaako, nemugamba nange mbadde eri nga nkunoonya nga sikulaba. Nemugamba maama bandeese wano naye simanyi kiki kye nakoze maama. Maama naguma nafuluma ebweru ng'ali maziga ge. Kati wamalawo bbanga ki? Namalawo kumpi kumpi namalawo olunaku, kuba natuuka eno ku makya ne bavuga ne bandeeta Kibuli. Navaawo okusaawa ndowooza 11 nga zigenda mu 12, tebalina nakimu kye bambuuzizza, ne baŋŋamba ogenda kubeera naffe. Nagenda okulaba banjijako ebintu, banjijako amasimu, ne baŋŋamba nti kati tugenda naawe, ne bantuuza mu mmotoka ne bantwala, naye nga si mubbi, ne bantwala nga mubbi. Security yandiko yali yamaanyi nnyo. Olwakututtewa? Ne bantwala mpaka ku Jinja Road. Ekkomera lyali litya ku Jinja Road? Embeera yali etya eyo mu kkomera? Ntuuse ku kkomera e Jinja Road, baŋŋamba mbuuzako omusajja, bano bamaze okusayininga ebipapula byabwe bagende. Ne mbuuza omusajja, naye ssebo bandeese wano wengenda okusula? Nangamba nti wano ogenda okusula naye bakuvunaana omusango gw'okubba ssente. Mugamba bannange ssente kyalezebbye, ogamba obbye ssente za gavumenti. Mugamba ssente za gavumenti sirina ze nzibye, nze bantwala butwazi, ndi muzannyi, sikwatangako yadde n'ekikumi okwegulira ekintu kyonna. Mugamba bantwala butwazi nga muzannyi. Yagamba munnaye bakuleese wano kati tugende oyingire mu poliisi, oyingire mu kaduukulu. Oyingira mu kaduukulu, obulamu bwali butya? Obulamu tebwali bulungi. Natuukayo eyo, kyebasooka okunjijako, banjijako engatto, ne banjijako n'engoye ezimu ze nali nina, akajaketi kange, ne babitwala, naye nenguma. Okubonyaabonya eyo munda tebakutiizinga biki ebyo? Bantiizingamu, ne baŋŋamba kati ggwe oba ozze wano eno, eno waliwo mukomera, nze nali sibimanyi ebikomera, ne baŋŋamba nti eno VIP, eri ne baŋŋamba eri ordinary. Kati wano mu VIP twagala 50,000. Buli kiro? 50,000, ne baŋŋamba wano twagala 50,000, eri nga eriyo tewali buzibu, osobola okugenda eri. Naye ng'eri gye bansindika bonna bonna kumpi abasibe bonna bonna gye bali, ate ebintu byakwebaka bubi nnyo. Naye naguma. Nosulawo? Nasula Kabalaza. Kabalaza mbadde siyingirangako mu kkomera, gwe mulundi gwange gubadde gusoose okugendako mu kkomera. Simanyi oba Kabalaza, simanyi oba ki, naye kamalako ennaku mmeka? Namalako ennaku zange 4. Nasula Kabalaza ako, naye ng'empewo enfuuwa, nga buli kimu kinnyingira. Kabalaza akeereere ate nze akasiimuula, tewali na kimu kiriwo. So abantu bange aba YouTube oyagala bakuyambe batya? Sekitoleko kati bwetaavu ki bw'olina? Boda boda bakola ki? Wagitunda. Ennyumba tolina woosula, olina woosula? Osula wakati? Nsula maama wange nebudamidde. Omukyala we asula wa sister we, so basically tebalina we bali, ate nga balina omwana agenda okujja mu nsi. So konna konna koba osobodde okuyamba, osobola okayisa ku simu ya Sekitoleko. Essimu eri ki? Esimu eri 0777. 0777. 60. 60. 84. 84. 24. 24. Ereeta amannya Sekitoleko, right? Ereeta Sandra. Ereeta amannya Sandra, kasolako Sandra, omanya bumanya nti eyo essimu ya Sekitoleko. Banange njagala obateera wano kubanga bwe obudde butuyinze, ate nga alina kyalaga, alina okudda ku poliisi okuripootinga paka omusango banaagugjayo. Naye kyolina okumanya kyonna kyo kiri kijja kuggwa. Bannayuganda abali wano n'abali ebweru bonna bali wamu naawe, bagenda kubanga ate bayingira mu nsonga eno, tuyambe Sekitoleko amu ne mukyala we, naye afuna obulamu obusanyusa, kuba nayingira mu muzannyo guno nakufunamu ssanyu, ate ye agamba tagenda kuva mu muzannyo guno, si bwe kiri? Omuzannyo guno ngenda gusigalamu, kuba omuzannyo guno nagweteekamu era nga ngwagala, era nga nkyagwagalira ddala. So osobola okutraininga abantu like nga bwongamba nti Ruth njagala kuntraininga? Era ekyo Nojja notraininga? Era ekyo kyenjagala kati okutandikawo era okukola, era nga mbadde luli eri nkikola, naye nga tekinaakubeera nnyo okuleva eri yennyini. Kati eyo platform gye tugenda okuddako, bannayuganda bonna bonna abanaabayayo eyo, era tugenda kuba nga tukiyisaawo, mugenda kuba nga tuba traininga yonna yonna gye munaabeera. Kale bannange mubeere bulungi, bye.